Alright, nchali waso Emmanuel, mwe bali kutugoberera. Ngatucha agenda maso nokubanga tuwaya etonyimya mukombozi mbate mwategedde. Tuzitematema mwano nobitegeera mpola mpola mu ntegeera gyo bitegedde. Ate lusi ne weberera mugenjo genda kuzino byegamba. Waliwo ebyagudde maya mu kaalo busembe, Kyengera Town Council ono mu Wakiso District. Amanya g'omukyalo no gaasirikiddwa. Twategeddeko gw'oyo gwe yasse. Nayega ebyabadde byabadde bwe biti nga sinagenda okasooka mbajjukize ku Rose Constructions eno yebyakuzimba kuba pulaani z'amayumba n'ebirala obanoonyaako ne baba nga bakuzimbira enju y'okukubira pulaani n'ebigendako ng'ebyo 07 8 8 9 7 9 5. Ebyabaddewo omusajja omugenzi kati Abasi bamulanga ki Senkumba, sigambye bamulanga ki gundi aŋŋambye bamulanga ki Senkumba izo gate bamulanga ki akimyeki wanonet ntegeeza Abasi bamulanga ki Senkumba gwe ntegeeza sono gwe mmanyi ono ayagenze n'alumba omukyala ebusembe mu maya bw'amala omulumbaga n'ekiro kigambibwa nti yasimye ndoza yukirifa mu kufanya bina yasimye kituli mu nyumba manyo nabagambye tinaku zino obubbi bungi etemulingi mu gwanga n'asimye kituli mu nyumba y'omukazi bambi mukazi ayinamu abaana be basatu naye kwaza agenda okukumuka okuva mu buliri ng'omusajja amuyimiridde mu maaso n'ekisa ekitemagana ng'ettabu n'amugamba bakutendagezo oleekaane ojja kunda mukazi kwe kusirika tagenda n'okupanga byagala byonna ebyadazo okubba n'abipanga buli kimu nga bwe yadde akyagala n'amaana n'amugamba njagala ompe ne ssente nti mmeka kakadde kamu emitwalo aga keyamugyemu omubbi abba mukazi kamu abiri amala okukamuggyamu konna kati abaana amaze basi bakukumibwa bulungi nnyo abatadde eri mu ddiiro wasigaddewo omu abasajja bano okumanya ani oba nti olusi babaako ki sijja okuba nti batigiira amaze okufuna byabudaaga ne ssente amaze okuzibba fo kyoga nti kati kanfulume neeyongereyo n'agamba omukazi nti ku bulungi bw'oliko siyinza kgenda nga sikukoze ki sikwebaseeko okitegeera bw'amala okubba okumayo gya bajooga n'agamba omukazi siyinza kukuleka ku bulungi bwo nga tompadde kaboozi oba okitegeera n'ayagala okumukaka akaboozi in the night omukazi okumugamba ati nedda tonswaliza maaso ga mwana wange omwana mugyewo waakiri omuteeke mu ddiiro eri omusibire ne banne gye bali okole ebyoyagala mirembe okole ki ogende tonzita ndi single mother nina abaana basatu be ndabirira tontuusako obulabe omusajja oba yabaddeko ki ng'akwata kiso ng'akibumuza wansi olongo omuzimu gwakase gugumulinnye akwata kisa akiwummuza wansi akwata omwana amusitu amuteeke mu ddiiro akomewo amaliriza emirimu kye byonna amala obikola omukazi wafunidde omukisa n'akwata ekiso wokitegeera bw'akwata ekiso n'akimusoka mu lubuto yakimusoze mu lubuto omukasajja n'adduka kiwalazima oyo omugenzi Abasi enduru neeraya nadduka kiwalazima nadduka kiwalazima naabula ku bantu nga tayinza kuleekaana bajjamubuuza mu ekiso tukikuggyemu obadde ova kukola ki kuba obedde agezaako kusobya ku muki ku muntu ate abadde ali mu kubba omusajja bw'atyo ekiso nekimutambuliramu abatuuze ne bajja okutaasa omukyala mu kiro ne bamutaasa ne bamutaasiza ng'omusajja adduse n'ekiso mu lubuto wayise kaseera katono nnyo ng'enkeera kiyamanyiwo okusoba kubira akasimba amugamba munnange omusajja wuuno yagudde mu lusuku agambye okuba nga yakutta omuntu kitegeeza yalebedde okufuna treatment n'abulidinga ekiro kyonna ogenda okumaliza ng'akoze eki ng'afudde owa kitegeera kandi weebuuza onogobeeta omubbi omusiru oba kubanga omaze okubba ku muntu ssente kati ate ng'oli mulungi nnyo siyinza kgenda nga simaze kukozesa n'osoko wayinza okuba ng'abaddewo ekikyamu awo owa kitegeera so webityo byabadde mu site ze yebusemba ebusembe mu tawuni y'emaya naye nga batuuze bagamba nti embeera yatabuka mu mayaawo ebintu si birungi buli lwa nnaku ssatu wakiristu kowulirayo enduulu mujje mudduukirire abulaife 3 days owulirayo gwe batemyetemye gwe badde bagezaako okusobyako oba okitegeera emisangosango mingi olebbula ly'emirimu n'obwavu obuyitiridde ebitundu ebyenjawulo kanoono yagenze kubba akamu abiri akafunye atagezaga agaseko okusobya ku mukazi oba okitegeera kazi n'amufumita ekiso ogenda okumaliza nga musensebudde okitegeera kati byebyo era po omulambo ogwo gwaggiddwawo ne gutwalibwa poliisi
nomo geziru ko esikira gira police amyuka yogira police okampala ne midano nagata okubanga tunyenyerebye baddeo nako family ali mutufu omusajja yabadde ageza okubanga asubira ku mukazi nga tamaze n'okumubako sentezi n'ebintu bye so twebereremu n'abantu bannange kiki kyoka kye tuliko kati ensobera gawa waba obususa ekikulu ndowooza n'obuntu bulamu bugenda kugwa mu bantu oba okitegeera so awe tuli bye byabadde kusajizeyo naye nno tulibagamba bw'oba tulidde ogambako ku munno neyebereramu oba okitegeera abantu bafanye ennaku zino abantu batta bannaabwe ogenda okubuuza ensonga zonna zetuwulira ku bwavu na bbula lya nsimbi.